My name is Alnaito Gloria. I studied from Naigana Secondary School. It is in Kagadi district. I went to Ruampara Farm School. Ruampara Farm School, we had courses whereby they were examined by UNEB. After UNEB, I went into for a diploma. A diploma, we had to sit UBTEB, which examined us. That course, it was for 2 years. First year, they gave us exams, I passed. Then I went into second year diploma. I then passed. The course, it was for animal, in animal husbandry. Then I had a dream of becoming a vet. That's the course I had to take. I passed it. University, it was expensive for my parents since we are many children. They thought of taking me to the university whereby you can pay 3 million per semester, of which it was not good for them. Instead of leaving me to sit, they decided to take me for an institution whereby I can sit UBTEB examinations. My friends who went to university are still even now looking for jobs. Some have started small businesses, but they are not moving on because of these rent issues. You find it is little capital, but those ones who went to tertiary institutions are doing better. They have skills, they can earn a living, others they have their jobs, they are employed in government. I joined WeFarm through listening to the radio. As someone was talking about advising farmers, and we had to join, we use our mobile phones to join the system. And if you find farmers in the field there when they have some challenges, you can give them advice. If you give them advice, they will take it and it will do for them, it will work for them. That's what I do is WeFarm. Amanya ganje nze mbiru Christophe na sangi kwa kuchalo salama mwero siempumu na ndi musajja mulunzi atera ndi mulimi ndi mulunzi wa nkoko ndi mulunzi wa mbizi ndi mulimi wa bitoke kusingira ddala mu bulimi bitoke byensinge nnyo okulima egye mirimu gyange gye nkola era gye nzijja mu sente zimbeza awusibu. WeFarm kitongole kirungi nnyo ddala. Mu kusooka okwange nakiwulira ku leediyo ne sikikwasa bulungi. Nali nkyali awo ne nfuna omusomo okuva ew'abasomesa abasomesa mu WeFarm. Nga kwaliko Madamu Gloria, kuliko n'omulala bamuyita Aida, ne bampa omusomo era bannyambye kinene nnyo nti enkoko ezo basobodde okumbuulira ngeri ne bampa divayizi eziba zirwadde wano okola otya, ezibala ekidduka n'okola otya. Ate ng'empeereza yaabwe nungi ddala kuba si yakusasulira. Tugifuna ku ssimu kubwereere era mu kusooka twali tumanyi bya bulimba naye twagenda osindika ka message nga ddala ku ssimu yolaba tewali kye bakusaze. Kinyambye nnyo okuba n'amatooko ago nsobola okubuuza wano kayuvu mutta ntya, kaasamu mutta ntya, ettooke ddene ndikuba ntya. Ne bandagirira ebintu bingi kuba kati waliwo bibandagirira ebigimusanga bino ebyawula egiddayiggulwa nti okuva mu kitooke nkotegejja bulungi era ekyokulabirako emmanju awo weekiri nabye nakuba era amatooko galaba nti ddala omusomesa wa WeFarm yansomesa era nenkwata bulungi ssebo. Ku lwange nsuubira nti okusinziira ebyenkonomisi bya Uganda nga we biyimiridde kati okusitula omwana omutwale ku university ngeri agenda sasulayo oba tuition oba wa bukadde nga busatu nga tu wano mukoleji ali sasula banga wa 88 oba kamu kitundu nsubira nti owo mukoleji aba asinga kuba oba oliawo ogenda obirondoola nti gwe ebbaluwa eyo yeyawukana nti ze nasomera kyamu gwe university naye ati mwena musobola ofuuka mba mufulumya nga muli balimisi oba muli basawo ba bisolo nga mwena muyitibwa ekintu kitya kimu kumaliriza yange nfundikiranga ngamba
college yali badde ya mugaso nnyo lwakuba nti baziyisaamu amaaso olw'okuba nti ziyinza okuba levo zaayo ziringeeza wansi nti oli wagenda kukasozi yeeyagala nnyo agamba adde ku university naye ng'ekyamazima college etendeka. The people who go to these institutions, we are not failures. In fact, you as a person, what do you love to be in the future? What do you want? That's what forces you to go into tertiary institutions, which are better than going into higher levels of education or universities without skills when it is not giving you comfort. As a person, these white collar jobs are not good. You rather go for a skill than looking for a job.